could never hide. Kivumbi's riches left behind, a legacy now hard to find. My own son walks the dusty road with dreams that carry heavy load. Lutaya wanted silver and gold, but my own son's heart remains bold. My own son, my own son, you'll shine in the darkness, strength you will find. My own son, my own son, stay true, the world may break. Ekyo kituufu baaba. Olina okuddayo ku mulimu. Ate ekyo tekituggyako kubeera nti tuli baaluganda. Ffe okyali muganda waffe. Baaba busobola okukeera ku makya nange ne baŋŋamba nti siri mwana wa Kivumbi. Oluganda lwaffe luba luvuddewo. Kati bw'onaakola bw'otyo ogenda tulekera ani baaba? Naddala ffe abaana abawala. Naye Waluda, nakati bwe nkirowoozaako mpa n'ebibuuzo bingi, naye nga bye neddamu bitono. Simanyi taata wange, really? Mu kaseera kano nze ebbanga lyonna mbadde nga neewaana nti ndi mutabani wa Great Man Kivumbi. Abantu abo babadde bamanyi mu mbeera eyo ne banamanya nti simanyi na kitange, bagenda kitwala batya Waluda? Baba tofaayo. Mpulira nga kinnuma. Ebyo byansi, ffe weetuli. Webale kumbeererawo. Baba sisobola kuvaamu. Kuba nange embeera yonna yonna gye nayitamu waliwo. Waluda. Kale Waluda mpulira obulumi. Mpulira obulumi bungi nnyo. Yoke baaba. Weetuli baaba. Tewali kigenda kukyuka. Gwe baaba waffe. Naye Muzafa, bw'obadde awo ko gwe kunoonyeeko. Kunoonyeza naye bya nnaku si birungi. Kale ki? Ku sayidi yange ensonga zonna zikwata ku mukwano gwo Waluda. Waluda, Waluda nfuukidde Waluda. Waluda yava wano ng'okimanyi Waluda mukyala wange. Era twali mu mbeera nnungi. Nze nali nkugambye Waluda nga gwe ŋŋenda okufuula official ewaka. Waluda kuva we yakwata ekkubo n'alinnya ennyonyi. Waluda n'asalako communication. Waluda ne bwe nkuba essimu tankwata, ne bwe yalinnya n'akomawo. Waluda era tayogera nange. Ne bwe nkuba essimu Waluda tankwata. Simanyi kyava ku ki, simanyi oba yankyawa, simanyi kigenda mu maaso. Ate teyandaga waabwe, singa yandaga ewaabwe, era ebigere bino singa ndi waabwe. Talina muganda we n'omu gwe yandaga, singa mbadde mumanyi era singa gyendi. Kati nga obuyambi bwonna nina bufunamu. Kubanga bw'osoma naye, ate wandaga mukwano gwe, nfa nfe muli muki. Kati nga gwe alina okunnyamba naye ogenda kunnyamba kuba tankwata ssimu. Okay. Muzafa kyoyitamu kitegeera. Naye Waluda waliwo ebyamutuukako we yagenderayo ndowooza. Ensonga lwaki temukyawuliziganya bulungi. Naye don't worry. Ojja mufuna. Alina ebizibu byamutuukako. Ate nze n'ataŋŋamba. Ati At least singa ayogera nange namumanyisaako nti nina ebizibu bwe biti ne bwe biti, oba nafunamu bwe kiti oba essimu baaginzijako. Ate singa yafuna ebizibu eri ebweru, at least we yandikomyewo wano yandibadde ankwata ne twogera, naye takwata masimu. Kati nze nanditegedde ntya? Kale ogenda kunnyamba otya nze okwogerako ne Walda? Ekyo ekyebizibu kyo yajja kikwegambira mwennyini, naye kye nsobola okukolera nsobola omukubira n'akusisinkana oba nembagatta kuba mmanyi ndi mukwano gwe kyonna kyemugamba. Kyogamba osobola okuntuusaako Walda ne njogera naye face to face? Ate nga lwaki nedda? By the way, kamukubire nno. Bw'anaamanya nti wendi tajja kukwata. Ebyo mbikola nga gwe bindeke. Kale kankwesige. Hello, Walda. Hey, Ashrati. Good evening, dear. Fine, what Bulungi bannange, mbadde njagala kulabako leero, oba oliko wa? Ndi eno Kyanja, ewa baba Musa. Oli wa Musa? Sooka olindeko, tewangamba nti Musa abeera Kyanja. Ndi eno Kyanja. Oh my God, can you imagine nange ndi Kyanja right now? Really? Yes, ndi around Kyanja. Okay. Okay, kankutereko location. Kale mukwano. Ogenda kunsanga wano nga nkulinze. Okay, dear. Nze nakugamba kati tugende tumulabe. Gwakwatana bulungi ne mwogera. Anti nze mukwano gwe. Kati ekiddako kyakugenda kulaba wano. Akkiriza. Iye ate nze ayinza okunjinza, nze ndi mukwano gwe, si mwekyo. Omugaye nti kwendi kuba sikakasa nti bw'anaamanya nti kwendi taaveewo. Era we nakugamba nti binkwata. Tomanyi ky'onkolera. Bwe mmukutuusaako ogenda kumpa ki? Ekirabo ogenda kukwasa emikono egya. Singa obadde n'omukono ogwokusatu, adde ogenda kukwasa emikono esatu. Tomanyi butya bwe njagala kwogera na mukyala Omanyi wange. Muzafaru, tugende tulabe Walda kubanga n'ekirabo ekyo nkyetaaga. Agambye waali okakasa. Tugende tumulabe. Kale gende. Madam Nisha, nina ensonga gye njagala okukubuuza, naye nsaba okitwale nga kya buntu. Era mu butuufu nsaba ontegeere olw'ekyo kye ngenda okukubuuza. It's okay, Daisy. Gwe ne Nelson, ng'ovudde nti kizibwewo, waliwo enkolagana yonna ey'enjawulo egenda mu maaso. Daisy, ovudde ku ky'okunguza ekibuuzo ekiti? Engeri gwe ne Nelson gye mweyisaamu eragira ddala nti temuli ba luganda. Era okusinziira ku ebyo n'engeri gye mweyisa, gye mwogera, gye mukwatamu ensonga zammwe, eragira ddala nti waliwo ensonga oba engeri ey'enjawulo egenda mu maaso. N'olwekyo nze mbadde nsaba oba engeri Uncle Musa gy'aliwo twandi kikakkanyizaamu oba kane tutakiraga. Nze Daisy waabwe wentuukidde okukiraba ng'omanya nno kirabika era kisusse. Nze nga bwe nakugambye nga ntandika nti mbadde ensonga yange ya buntu era nsaba ontegeere. Daisy no munange olaba ffe ewaffe bwe tutyo bwe tweyisa, era oli waaba tagenderedde kutwekkaanya ayinza n'olowooza tweyagala, naye nga munnange tuli baluganda, ffe bwe tutyo bwe tweyisa. Kati nze ndaba nga kiri nnomo, okitegeera? Nze ndabira ddala nga kiri nnomo, sikiinaako obuzibu. Simuyinaako yadde akabuuza, mpozzi ng'oyagala kuŋŋamba nga last time we wambuuza ng'oyinza okuba ggwe amuyinako akantu, naye ate munnange bikomewo oba ng'olina ky'osuubirayo, kubanga tewali Nelson kyagenda kukolawo, okitegeera? Naye nga just know bino nze mbiraba nga biri nno mu bya bulijjo. Kati gwe simanyi ntwala gy'okitwalamu, naye mbadde njagalako bwogezi nga bwe natandise nga ŋŋamba nti ekibuuzo kibadde kya buntu. It's okay, Daisy. Tetulina buzibu nze ne Nelson, oli kizibwe wange. Full stop, tewali kirala kyonna. Hello mwanyazi. Nziraawo ne neebuuza ebibuuzo bingi nga sirina ansa yaabyo. Muli neebuuza lwaki maama tayagala kundaga taata? Nze kale munnaye olaba sirina buzibu. Era obulumi bwe nsinga okuwulira kino eky'okugamba nti sikyali mwana wa Kivumbi nakigumidde. Naye kati ekisinga okunnuma ennyo nti awo si wewaffe, ewaffe wewa. Kati bye bibuuzo bye neebuuza muli. Muli ŋŋamba lwaki tandaga nti ono ye kitaawo? Nze mu mbeera yonna ne bw'anaamundaga ng'oba yakula atya, oba ali atya oba atya, kasita aba nga y'oyo gwaŋŋamba nti ono ye kitaawo gwe nakuzaalamu. Kyenjayaanira. Nolaba baaba, nze nkimanyi mami ajja kulaga ddadewa. Lwakuba nti embeera luli gye walimu baaba yakuleka osooka okkakkane. Naye nga nze nkimanyi nti ajja mukulaga. Embeera luli gye mwalimu mwembi naawe wagiraba nga tewali asobola communicatinga bulungi na munne essaawa eyo. Naye ddi kubanga olaba yatya okuŋŋamba ebbanga eryo lyonna, kitegeeza agenda sigala nga atya okuŋŋamba nti ekiri kye kika kyo. Kakkana, mami agenda kukubuulira. Kasita kati ofunyeemu akabanga, okkakkanyeemu naye akkakkanyeemu. Kati musobola okutuula ne mwogera n'akubuulira buli kimu. Okusinga luli mu eri embeera gye walimu. Kinnuma naye omanyi kati omutwe ngukozesa nnyo, ndowooza kino, ndowooza kiri, ndowooza kino. Naye omanyi kye ŋŋenda okukola? Waliwo omwami ono ye fanfe wa taata, Mwami Kiddu. Nze nkakasa Mwami Kiddu oyo ayinza okuba ayinako ku hisitole w'ewaka gw'amanyi. Maama bw'aba atidde, ŋŋenda kukwata ekkubo ŋŋendeko ewa Mwami Kiddu mwebuuzeeko nti naye muzeeyi mwali muti wawulirako ku kigambo nti nno siyanzaala, era bw'aba siyanzaala kitange omumanyi, tomanyi ayinza okuba yamubuulirako nga munne. Ekyo kyenzijidde kati. Baaba nze ekyo sikiguze. Mwami Kiddu muleke tomusumba. Mami agenda kukubuulira. Njagala kumanya kika kyange. Kye kintu kye njayaanira kyokka kati. Manye nti wano wewaffe. Naye Nisha wangi Debbie. Nze mbadde nteesa. Nelson wandisoose n'omwesonyiwa. Ati lwaki? Sikulimba, ajja kukuleetera ebizibu. Naddala ng'oli mu maka ga Musa wano. Nelson sooka omwesonyiwemu. Kati nno munange Debbie olaba kino kigamba nga Musa tannyinaako yadde akakuku akayinza okunsuubirizamu nti nnyina kye nsobola okukola. Ate bwe mba ne Nelson, era Nelson namugamba just tuli beegendereza tasobola tusanga. Ate n'ekirala Musa namugambako era Nelson amuma like tannamulaba bulabi naye amumanyi kuba namugamba kizibwe wange. Kati gwe beera ng'okimanyi nze ndi ku katuufu Musa talina waayinza kungwiramu. Okusinziira ku ndaba gye nalabamu Nelson, ensika gy'akusikasikamu, enkwata gy'akukwatakwatamu nga oli wa musajja kigenda kukuleetera ebizibu. Nze mbadde nteesa Nelson sooka omwesonyiwemu oba waakumulaba omusange wala so si mu maka g'omusajja. Nze ndaba tekirina buzibu. Ndaba tekirina buzibu. Anyway, ngenda kwongera okukirabamu ndabe wekigenda obeera naye ndaba Nelson first of all si nti nno kuba namugamba buli kimu akimanyi, buli step gye tuteekinga just n'amanyi buli kimu. Gwe ky'oba omanya. So ebintu ebimu gwe ndaba bulabi. Owulidde? Ebintu ebimu ndaba bulabi kuba nze nabipulaningira biri ku pulaani. Last time nabalaba you almost kissed. Kati senga yali Musa nga yakusanze mazima ddala ng'omusajja nga kye nalaba yakirabye olowooza yandiwulidde atya? Ndaba nga tekijja kusoboka. Mukwano sikutegeerera naye anyway kabadde ka simple advice from a friend to a friend. Musa lwalisanga kazini wo ng'alemedde mu kifuba kyo olinkubira n'ombuulira naye anyway ekyabadde kyandeese si kyekyo. Okimanyi nti mwana gwe nnoonyezza omulimu. Ekitegeeza obadde tokola? Sirina mulimu ate nga kitutte ebbanga. Kati ekibadde kindeese nga lwaŋŋamba nti omwami w'Omusa alina kampuni ey'amaanyi nga nsaba onsabireyo ku kalimu onjogerereyo ko tasobola kunfunirayo omulimu. Baitha olaba ngenda kwogerako naye. Ngenda kwogerako naye ayinza okufunira. Kasooke mulinda ave mu bino ebintu ebimusumbuwa stress z'ayinayo. Ngenda kwogerako naye. Nsuubira ayinza okufunira kuba eri ye kabijja. Kyayogera kye kikolebwa. Ate naawe wange oyinza kunvamu ojja kunsuulirayo obitegeera. Naye nga nnesha bambi ngerezaako. Era wenna amugamba nti Debbie ayagala mulimu. Tajja kirwamu kimanya ajja kufunira omulimu. Ate era n'ensonga gye nsoose okugambako nkirowoozeeko nnyo. Debbie naawe ebyo bireke eguze gambe. Kale mbirese ate bitwawule. Kati wamwami ojja. Kati ate ng'olina ojja oleebuukana naawe n'omugenyi. Nze wano wa brother wange kituufu. Naye era tosobola kujja ndi mugenyi. Tosobola kujja ng'oli mugenyi ate naawe n'ojjanga ng'ozze n'omugenyi. Nze waali ŋŋambye oba nkureceiving oba sikureceiving. Naye naawe Walda totuyisa bw'otyo tuli bagenyi. Nze wange waali ŋŋambiddewo nti nojja n'ono. Walda gyebaleko nnyabo. Gyebale. Kale nnyabo. Walda kiki ekikuleetera okutuuka ku eyo embeera? N'okuba ng'otulaba ndaba entunula gy'ontunuulidde wenna nga ne feesi ogisibye. Walda kiki kye nakukola? Walda twali mu mbeera ennungi. Ne we watuukira okukwata ekkubo olinnye ogende. Walda nga tuli mu mbeera nnungi. Watandika kukyuka mpola mpola. Otuuse okulinnya okomewo Walda ng'era wakyuka. Nga sikyasobola na kukuwuliza. Walda eyakwata ekkubo n'okomawo ne sitamanya na kumanya nti okomyewo. Nga tetwali twogera bulungi. Kiki Walda kye nakukola ekyamaanyi okutuuka nga n'okukumiitinga nina kulaba mukwano gwo. Walda kiki kye nakukola? Walda bw'obanga tewali buzibu bwonna bwe nakukola kale lwaki tokwata masimu gange? Walda mpola mpola tomutwala sipiidi muwulirize oba nsooke nfulumemuko mbayo ku space mwogere. Ndi wa muganda wange ndi mugenyi. Kati kutuviire tuliwo ono. Beerawo. Kati oba oveewo tukole ki? Era buli kimu kigenda kusigala nga bwe kiri. Walda nsabayo olunaku twogere nze naawe nga tuli babiri tugonjoole ensonga. Bwe wabeerawo ensonga ey'amaanyi gye nakola neetonde. Kyonna ky'onaŋŋamba ngenda kukikola. Sinnayagalako kukufiirwa Walda. Nkwegayiridde nfunirayo olunaku twogere nga tuli babiri Ashanti n'owaba taliiwo. Gwe tujja kwogera. Tujja kusinkana twogere. Then Ashanti ono muntadde mugenda mwenna oba kuba tukyaliwo? Nze mbadde nkyaliwo naye nsobola kansooke muwerekereko. Mutuuseeko wali ku geeti then nze nkomewo tumalirize ebyaffe. Okay. Kati kyembuuza, ngenda kukomawo ne Ashinati oba nja kukubira ssimu era okwate, oba nina kuyita mu Ashinati? Muzafa, don't you worry, kasita akkiriza oku meeting. Muweemu time, ajja kukubulira lunaku ki, lijja kugwa. Kale nnya obeera bulungi. Bw'odalabira. Kankomewo. Lutaya took what wasn't his to take, left us with nothing but hearts that ache. My own son's spirit won't betray. In his eyes, the dawn of a new day. In the fields where memories play, my own son finds another